bwentyo kubuzaako yonna gy'osinzidde mukwano gwange yonna gy'owuliriza n'okugoberera Kampala Media TV nkugamba okolera ddala ensonga esinga okubeera ey'omuzinzi ate mwana maama mwana wa taata okuvaayo n'olabika nga owagira enteekateeka ez'omuggundu nga bwe nkulaga awo oba nga bw'ogenda okulaba kyekyo ekibaddewo wakati ng'omusumba Wilson Bugembe agenda mu maaso n'okulabika nga agaba emmere eri abayimbi ba gospel nga bwe nakutegeezaako nti bano mu kaseera kano bangi ku bo kugamba embeera ey'omuggalo eyongeredde ddala okubakosa obaoliawo n'okubulwa ggwe mukwano ampuliriza ekyokuzza eri omumwa omusumba Wilson Bugembe nga bw'otyo b'olaba abikwasizza omukulembeze w'abayimbi b'ennyimba z'eddiini oba eza gospel wano munda mu ggwanga amanyiddwa nga Dennis Lanek n'olwekyo osobolera ddala okulaba embeera nga bw'ebadde wakati ng'abakwasa emmere omuli akawunga ate obaoliawo n'amatooke kaakati nno ono omusumba Bugembe agamba nti kino avuddeyo okulabika nga akikola mu mutima ogw'okwagaliza bayimbi banne okulabika nga tebasobola ate obaoliawo kulabika nga bafa enjala wakati mu kiseera eky'omuggalo wano omusumba Bugembe agenze mu maaso n'akoowoola basumba banne yonna gye bali wano munda mu ggwanga erya Uganda n'emitala w'amayanja basobole okulabika nga baviirayo ddala okusitukiramu okulaba nga bayamba abayimbi bano ab'ennyimba ez'eddiini kubanga ate obaoliawo embeera eyongedde okulabika nga ebasukkako nga b'olaba awo omukulembeze w'abayimbi ba gospel Pesident Lanek ng'agezaako okwebaza omusumba Wilson Bugembe ate okuvaayo munnange mwana wa maama mwana wa taata n'alabika nga ate abaddukirira era nga bwe nafukamira nga nsaba era ndi wano mpukamira nga neebaza ndi ku maviiri gange abiri nga neebaza musumba Wilson Bugembe owakkani owakomaweka banange olw'okuvaayo okutuukirira abayimbi ba gospel banange atuwadde akawunga banange tukibatukire mukama omusajja atuwadde ettooke banange abayimbi ba gospel tugenda kweyagala ate tukyafudde muzeeyi tetukyafudde era nze nkwebaza bana bwebala okubeera n'omutima ng'ogwa yesu omutima ng'ogwa katonda banange oba ntula okweyagala simanyinakubaga oba neyambule banange webale abasumba abalala bonna abatulaba bakitaffe abasinga Pastor Wilson Bugembe sente banange muduukirira abayimbi bano bayimba mu lunch hour bayimba mu conference zamwe bayimba mu overnight bayimba mu lunch hour banange muveeyo mubadu bwe kito bwe kiri nno bwe kituuka eri mu bayimbi ab'ennyimba eza gospel n'olwekyo ggwe wenna alina ky'osobola okulabika ng'okola maama wana wa maama mwana wa taata labika ng'ate okikola ate oveeyo naawe otaase oyo gw'osobola okulabika obaoliawo ng'omutuukako weewale gobera Kampala Media TV gw'atanda bakulabika ng'osubscribinga munnange nkukubiriza okulabika ng'osubscribinga ate twongere okutuusaako ensonga ez'omuzinzi wawusaweetaaga.